otuuka n'owulira nga kwona kuwuma naye ate nakola nsobiiki amasima ga Katonda mukulu enyama nse nakigula n'esente zange nga zifudde mu poketisi yange we kati bwekugambako mbu esente enyama ompaate ntono nolyoka okunobinogenda otyo okuganga nkabiite enyama nze ate akabiite kumbaka oba kulumbe nakabiite makakandi mukuma tewalikense eno tewalikense mukuma kubanga akwategeera kumako yali ategeera era nina okujja nkwetonde ndabe enkooso nanyini mayumba onkanze naawe owange kwegamba sente tuzikola tubuusaako tuwanira embe naye oluusi oli mu birowoozo ng'olowooza oli bulungi ate nkowampa katani mbadde mbuleeteddeyo kokunywa kungi kunyweko obadde oli mukulowooza opaani yakutumya ompa obutwa si butamu nkuleeteddeko onyweko enka buli kyotonfwako kati mbadde nyina okufaakataliwo kati oyagala akola emirimu kyamukuuma gyonna olina okisobola era ekyakisoboka ate kwe kale weepalekano kakyeko naye nga bwawosewose bulimu ekundi n'ekikopo kyona lebananga obukyafu buli ku misiko wano n'ekikopo kyona kyotatemu kyona kiriitate kati olwo nkwasa obuvunanyizibwa obw'ennyumba enene enkeeno yesu okisobola nanyini mayumba naye mulimpa mukyafuwala nnyo nammwe nkamusukali wataddemu bwasitepuumasa bagambye esaakulira nakulira ku mukakitanga wegamba kowateyo okuntabirira okunfumbirira paka opalaka kale kano kakuwomedde ate sukali yabadde asigadde wansi kale webale efumba naye eza ennyumba yange esaakala osimpa ddi mpa sente zange oyo bupangisa